Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Abayindi abeegattira mu kibiina kya Indian Association of Uganda bajaganyiza olw'okuyita mu mwezi omutukuvu ogwa Ramadhani ne batuuka ku Eid Al-Fitr ng'omukolo gubadde ku ofiisi zaabwe ku Lumumba Avenue mu Kampala. Omukolo gwetabiddwako mubaka wa Iran mu Uganda Amir Hossein Nikbin, omumyuka w'akulira TV za Vision Group Hajjat Adija Nabukenya n'omwami we Haji Yusuf Kalodo. Sheikh Anas Sesimba nga yakiikiridde Mufti Shaban Ramadhan Mubajje abeebazizza olw'enkolagana ennungi gye balina eri bannayuganda. Wishing you a happy dinner night and we thank God who has enabled us, all of us, to attend this occasion. Omumyuka wa Katikkiro owookusatu Alhaji Moses Ali akubirizza Abayindi okugondera amateeka ga Uganda naddala ku nsonga y'okusasula omusolo. My appeal to you is that you should be law-abiding citizens of Uganda. Oluvannyuma abaana Abayindi abaasoma Korani mu biseera eby'ekisiibo abagenyi abakulu babakwasizza ebirabo. Ye minisita y'ebyenjigiriza amatendekero ga waggulu Dr. Jesse Muyinga akukulumidde abavubuka bafuirira akagalo bakadde baabwe baffe olwo basobole okweddiza ebyobugagga byabwe. Nti emikisa gyonna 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 gitandikira mu kukola ku bantu ba Katonda naddala abali obubi. Abyogeredde ku ssomero lya Bugema CU e Bugema bw'abadde atwalidde abakadde n'abayizi b'amasomero obuyambi obw'enjawulo ng'ali wamu n'abayizi ba Seeta High. Asimye Pulezidenti Museveni okuddiza Buganda ebyayo era n'ategeeza nga gavumenti bwe yasazeewo olulimi Oluganda lutandika okusomesebwa okuviira ddala mu kibiina ekisooka okutuuka ku yunivasite. Minisita era ayiseewo ku ssomero lya Bugema Adventist Senior Secondary School gy'asimbye omuti ogw'ekijjukizo n'ayogerako n'abayizi basanze basoma ebitabo. Ndi Agnes Bulega ne Christ Nzamba ku Lwabukedde TV.